ne bamutireyo. Ekifaananyi kirala ekyabadde emabega kye kyabadde omukulembeze wa Hezbollah Sheikh Hassan Nasrallah. Ekifaananyi ekyokusatu kye kyabadde omuduuka omumyuka w'omuduumizi w'amagye naye ng'avunaanyizibwa ku bikwekweto Brigadier General Abbas Nilufu Hushan Jukira, ono yattiddwa wamu ne Sheikh Hassan Nasrallah mu kibuga Beirut e Lebanon. So awaabaddewo obubaka obukulu obusindikibwa ntera okwogera ku ssomo lye tuyita erya semiotics oba semiotic analysis, olulimi olw'obubonero language of signs and symbols. Kakati obubaka obw'olulimi bw'oba okoze semiotic analysis, obubaka Iran webadde esindika eri Isirayiri n'ensi yonna nti kino kye tukola kuwolera ggwanga olw'abantu bano isimulaba emabega emabega Hania Brigadier General Abbas ne Sheikh Hassan Nasrallah. Mu bulumbaganyi buno Iran yakozesezza n'ezimu ku missile zaayo zebadde tennakozesaako mu bulumbaganyi bulala bwonna. Ekyokulabirako baakozesezza missile y'ekik kya FAT-2 eno yatongozebwa mwezi gwa 11 omwaka oguwedde. Omukulembeze w'okuntiko mu Iran Ayatollah Ali Khamenei yagitongoza ali mu kulambula erimu ku terekero ly'ebyafaayo eby'ekijasi mwezi gwa 11 omwaka oguwedde n'atongoza missile eno. Kakati yasoose kozesebwa mu bulumbaganyi buno. Mu bulumbaganyi era Iran yakozesezza ne missile y'ekik kya Shahab-3 eno babadde nayo okuva omwaka gw'2023. Missile ya mutawaana nnyo kubanga eri mu mitendere egy'enjawulo. Yina Shahab-1, Shahab-2, kati Shahab-3 yakozeseddwa nti mu buli saawa esobola okudduka kilomita si kilomita mile 1308 ye sipiidi kwetambulira. Kati kwe bagasa ne missiles endala olwalira mpuliriza waliwo missiles endala Iran zeyina eri zisobola okutambula ebbanga eggwanvu ng'eri okuva Iran okutuuka e Isirayiri no mu kibuga Tel Aviv. Lwakubanga zote zinakakasibwa oba nazo zeyambisiddwa mu bulumbaganyi buno. Muzo olina missile y'ekik kya Sejil esobola okutambula kilomita 12.5 naye nga sipiidi kwetambulira ya kilomita 1.7 buli saawa. Mpuliriza eyo sipiidi olaba nti ebeera ya waggulu nnyo. Mu motoka bw'ovuga sipiidi 10 ku nguudo nyingi poliisi eba ekukwata nti okisosiza bwe tubeera ku expressi we bagamba tosukka 10 oba oyitiridde. N'olwekyo lyogga nti omuzinga guno gudduka kilomita 1.7 mu saawa emu otegeera nti sipiidi ya kika kya waggulu. Era kikulaga n'eddaala ly'ebyokulwanyisa erya Iran bwe lize lirinnya. Jjukira ezeeteekebwako obukwakulizo bungi naye obusobozi bwayo okusobola okukola ebyokulwanyisa eby'omutindo kye kimu ku kyojja mu bulumbaganyi buno. Waliwo missile endala y'ekika ekya Kaiba obuwanvu esobola okutambula kilomita 12. Waliwo neyitibwa Haji Kasem esobola okutambula kilomita 12. Kati bayinayo ne Emad 1 yekyali mu kuzimbibwa esaawa yonanga nayo esobola okusaba okululwa esobola okutambula kilomita 12 wamu ne missiles endala. Kati bayina n'endala ezitambula obuwanvu obutono ezaakozeseddwa mu bulumbaganyi buno naye ng'omugatte missiles zino ezasindikiddwa ebikompola bisoba mu 12 nyingi ku zino. Isirayiri nga bwe kyalina mwezi ogwokuna yasobodde okuziteeka wansi eyambibwako Amerika, eyambibwako Bungereza n'eggwanga erya Jordan kubanga buli kaseera lyo libeera ligamba terikkiriza bwengula bwalyo kozesebwa mu byantalo zino. So kasita osindika ekikompola nga kiyita Jordan yo ekiteeka ku ttaka naye wali okwetooloola ekitundu ekyawali Isirayiri olina amaato amalwanyi aga Amerika, olina amaato amalwanyi aga Bungereza nago agabeera obulindaala buli kaseera naye
defense system ya Israeli ine byo kulwanyisa bya mitendera nge satu byetero kozesa ere bya kozesedwa na mbulombaganyo bono baina Iron Dome abantu abasinga je bamanyi bobogo bere byentalo zino naye Iron Dome atisi ya nkizo mu bulombaganyi obuli kudala lino ya Iran. Iron Dome ekozesebwa nnyo okusinga bobo olwana ne ba Hamas, bobo olwana ne ba Hezbollah, bobo olwana ne ba Islamic Jihad, kubanga obusobozi bwabwe okuba n'ebyokulwanyisa eby'omulembe butonoko. Kati Iron Dome ekozesebwa nnyo nga missiles zebagala okuteeka ku ttaka zeze zitambula kilomita 7. Kakati zino twogera ku bikompola ebitambula kilomita ezisoba mu 10. Ezimu tuzirabe zirina mu 12 mu 5. Kakati Iron Dome wetasobola Yisirayiri eyingiza oje bayita David's Sling era twajogera ke mabega keyo. Kakati yo etukane ku bikompola ebitambula kilomita 3 mid range missiles ezo yezikolako. Kakati ayene babirawo n'omutondo n'omutendera gwe bayita ogwa interceptors nga mulimu ekika kya R2 ne R3. Kakati ezo zezikozesebwa ate ku bikompola ebyo ebisuse ku David's Sling. So ebisatu ebyo na byeyambisiddwa ku lunaku olwokubiri Yisirayiri nga ekoleddwako obulumbaganyi. Nejjukira obulumbaganyi buno Amerika abadde bamaze dda okulaalika Yisirayiri. Ntufunye amawulire agesigika nti essaawa yonna Iran egenda kuba ebalumba. Ku mulundi guno Iran yeganye nti teyategeezeza Amerika nga bwekyali, yadde Amerika yategedde kye bayita advance notice. Tujjukira nti ku mulundi ogwasooka waliwo advance notice. Ku luno Iran yagamba teyabaddewo naye Iran Amerika yalabudde obudde bukyali amawulire gatandise okufuluma ne ku mutimbagano wonna nti essaawa yonna Iran egenda kulumba era mu bbanga ttono Iran nekola obulumbaganyi bwayo ku ggwanga erya Isirayiri. Mu kubungeeta kwa maulire kuno mwe basinziira okukozesa ebikwata ebikompola biri oba byo bibabulindaala tebabaawo obulumbaganyi nabyo nga bikola ki ekibuuzo sikitegedde mu kubungeeta kwa maulire nti essaawa yonna Iran egenda kola ki kulumba mwe basinziira okweteekateeka ebikompola okubikwata oba ebikwata ebikompola byoyise Iron Dome nani Iron Dome David's Sling biba bulindaala nti buli lwe balumba naffe nga tuvaayo nga tukola ki buli kaseera bibeera bulindaala kubanga Yisirayiri tedi lunaku lweberawo nga teyina kweraliikirira nti ejja kulumbibwa okuva mu Lwananda lwe Gaza tejja kulumbibwa okuva mu West Bank tejja kulumbibwa okuva e Lebanon aba Hezbollah oba Bahuthi okuva mu Yemen. So babalabudde oba tebalabudde wabula omutendera gw'obwerinde gubeera gukyuka buli kaseera nti kakati ng'omaze okutta Sheikh Nasrallah notirako n'avunaanyizibwa ku bikwekweto ate obwerinde oba bulina okulinnya kugaba okuba kuwawula n'oyongera okuwawula okwetegekera embeera ako kubanga jjukira nti David's Sling bwe tujitunuulire nnyo yakozeseddwa nnyo mu kulwanagana ne ba Hezbollah naye waliwo enfunda mpitirivu we tulabye mabega nga biyitiriddeko ne biyitawo era emabega kawo Amerika ebadde yakabayambako ne tekinologiya okwongera okubigumiza nga beetegekera obulumbaganyi bwa ba Hezbollah oba obwa balumbaganyi abalala bonna. Nga tweyongera maaso Iran yeefuga mu mwezi guli ogw'omusanvu nga bw'ogambye n'etaddiza Isirayiri muliro bwe baakuba omukulembeze wa Hamas bwe yali akyadde Iran. Lwaki ku mulundi guno bazizza omuliro? Kakati ekisooka tulina okukkiriza nti Iran mu kiseera kino teyagala kusajjula lutalo era kyesinga obutaagala mu kiseera kino kugitwala mu lutalo obutereevu ne Isirayiri. Kyesinga obutaagala era ne Pulezidenti waayo yakigumiza mu UN General Assembly nti tetwagala lutalo kubanga tumanyi kyekitegeeza teri agenda kuluvaamu nga muwanguzi bwe yagambye ngaali mu UN General Assembly nti kasita olutalo lwaddala lunaabalukawo teri agenda kuluvaamu nga muwanguzi ate n'ensi yonna egenda kukosebwa kubanga ebyamaguzi ennyanja ennene we biyita ebigenda katale k'ensi yonna byonna bijja kuba tebisobola kuyitako
So Iran teyetaaga lutalo nere ebikolwa byayo bikulaga. Kyo kyola nti nebo bekola obulumbaganyi. Ebadde negendereza nnyo. Bodda yo kubwogwa okuna n'obwo mulundi guno. Nti tetunuulira kulumba bantu. Etunuulira nkambi za maje. Kati yasalawo okusinga okulwana olutalo ng'ekoze sabanywanyi baayo. Ba Islamic Jihad, ba Hamas, abahuthi, aba Hezbollah. Eyi n'ensonga lwaki yagala okuyita okusinga mu banani state actors. Kubanga teyagala kugula olutalo luno. Wabula, ate okwefuga kwayo ku mulundi ogwo. Nga Hania ati lojukira, ono yali mugenyi wa government. Ye muyisa abeere okukulayiza president. Ne bamusuza mu kimu ku bifo ebisinga okubeera mu ebyokwerinda eby'ekika ekya waggulu. Kwega kwali kutyobola kunene eri Iran naye yeefuga. Wabula bwe yeefuga, ate ne kyongera okufuula Isirayiri n'antagambwako. Kwegamba neeyongera okugisoomooza. Kati okugisoomooza kwe kuvuddemu okufa kwa Nazirala, munywanyi wa Iran. Kwe kuvuddemu okufa kwa Brigedi ya Jeno Abbas. Kakati ekirala nti nekireetawo n'abantu abamu okutandika okuggwaamu amaanyi nti kirabika Iran ntiitiizi nnyo. Bwe ngamba abantu abamu njogera ku bibinja by'abalwanyi bwe batambulirawo mu kye bayita Axis of Resistance. Amu ne batandika okuggwaamu amaanyi era abagoberera ensonga ku TV ya Iran entongole ya government abataputa ebyobufuzi babadde bakyogera lunye nti bwe twafuuka kyesirikidde nga Iran nga Hania atidwa Yisirayiri neetegeera nti tetulina kye tusobola n'olwekyo tuteekeddwa okubaako ne kye tukola. Kati ebigambo ebyo ku TV ya government ya Iran, jukira TV ya government ya Iran yafugibwa butereevu ofisi ya Ayatollah Khamenei. Sina president wa Iran. Efugibwa butereevu omukulembeze w'okuntiko. Kati obubaka obwo n'ebigambo ebyo bwe babikkiriza okwogerwako, manya nti kakati polisi ya gavumenti ya Iran olwo yali etandise okukyuka nti tetusobola kutunula butunuzi bwe tuti. Tuyina okubaako ne kye tukola. Kati ku mulundi guno kikirwa ki Iran yasazeewo nti yadde kino kiyinza okututeeka mu kati yabaga ne kiggulawo n'olutalo olunene. Naye twetaaga Benjamin Netanyahu ne bakamaabe okubagambako. Era obulumbaganyi nga bumaze okubaawo, akulira ebyemirimu mu ggye erya Iran, Major General Muhammad Bakeri, yagaye nti ekiseera eky'obugumiikiriza n'okwefuga, patience and restraint, kiweddewo. N'olwekyo tusazeewo tubaanukule. Era gavumenti ya Iran yalaze nti obulumbaganyi buno butereevu babukoze kuwolera gwa ng'oggyeko ekifaananyi kiri ekiri emabegawo omuduumizi w'amagye gye ntandikidde ekiraga abasatu. Naye oluvannyuma gavumenti yalaze nti kuno kuwolera ggwanga okusingira ddala eri ababiri abasembyeyo okufa, Hassan Nazrallah ne Brigedia Jeno Abbas. Era ne bategeeza nti ebikompola byetusindise bisoba mu 12,000 bimara kwegaba kuba kuwolera ggwanga ekyo kimara. Naye singa Isirayiri ne banywanyi baayo beetantala okutwanukula era bakimanye nti naffe tujja kwanukula. Kubanga jukira mu mwezi ogwokuna Iran bwerumba Isirayiri nezzaayo obukompola obutonotono nabwo Iran bwe yateeka wansi. Naye Iran teyaddamu kwanukula. Kati Iran egamba nti Isirayiri bwebaddiza nabo bagenda kujiddiza ku mulundi guno. Kakati ate Netanyahu awera nti tasobola kutuula butuuzi ku bulumbaganyi buno obwamukoleddwako. Ateekateeka olulumba eri eggwanga lino erya Iran. Wabula Iran yalabudde Amerika era yagiweereza obubaka obutongole ng'ebuyisa mu kitebe kya Switzerland e Iran ne babuweereza Amerika. Jukira Amerika teyinayo kitebe nga babalabula ku kabaati akali
mkwe ingiza mulutaro rono echo kula bila kontisinga Israeli inaya nukula Amerika neje gatako Irani egamba nti abobo na egenda kubatu waranga balabe bayo mulutaro rono in fact baagamye nti anegata ku lutalo runo betegefu okumwanganga naye n'oyo anakkiriza obwengula bw'ensi yokozesebwa wanondooza balabula Jordan namwanga amalala kasitokkiriza n'obwengula bw'okozesebwa mu lutalo ku Iran nabo bagenda kutwala ng'omulabe waabwe. 88.8 CBS FM. Hello.